Kuntandikwa ya kampeni zowa president, Amama Mbabazi ngaliko saa minister nkota disaba andiswa NRM, yalaga amanyi manji, bangi ne walowooza nti wakamula entu yobesimbyo nabo na dala president Museveni. Mbabazi, azaka kasa, nga wagenda okutuuka ku buwanguzi, wabula, ebyavudde mu kalulu, bangi, byabeewuunyisizza. Ono, yafunye obululu, emitwalo kumineesatu, mwekumibiri mubitaano munsanvu muna bwokka, kyokka, nga bali mu nkambi ye, kino bakiwakanya. Naye bw'ogamba nti yafunye simanya mmeka, yafunye nkaaga, simanya yafunye mmeka, ebyo bina byawewusa, tebina kyebitegeeza. Akalulu kano, tekabadde ka mazima, akalulu kano kabiddwa, si kwa bapresidenti bwokka, ne kuba member parliament. Kimanyiddwa nti mukola omukago gwa TDA waliwo abali bagamba nti Mbabazi yalina obusobozi nga n'olwekyo ebina ebirala bisaana okusimba ku mugongo kwe. FDC kino yakigaana. Mwambuti andibesa okuva ku University ya Makerere ategeezezza nga Mbabazi obutalaga ddala watuufu wagwa mu byobufuzi bwe kiyinza okuba nga kyamukosezza. He was not clear as whether he was still in NRM or had left NRM. And yet the context today was between continuity and change. Then he made the promise that he would bring some people from the NRM. But at the time he announced his campaign team, people looked around and there were no people from the NRM. Ono agamba nti n'abantu bangi bali basubira ensimbi okuva wa Mbabazi kyokka ne bataziraba. Most of the supporters, potential supporters, expected to get funds